Yoweri Kaguta Museveni tachaina chidako buli kyabadde abala kimaze okubanga kikulozingibwa anti ono omukulembeze waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wendekele President of Uganda eyajja okulaba ng'atereza buli nsonga atuuse okukakkanya owa mampati ono ne bye pulogulaamu z'abadde aliko ez'okusaanyaawo National Platform awamu n'okuwa abakulu n'okuwa abakulembeze bye nokuwa mutabani we ogufo okulembera amagye zonna zibadde program za kusanyawo naye agenze okutuuka muganda wange mukwano gwange nga tachaina kiddako era nga tachaina kyagamba bantu era akomekereza Museveni ngakkiriza nti president w'eggwanga omutuufu yalondebwa bannayuganda era bannayuganda gwe baagala gwe bayayanira gwe batunudde okulaba nga balinamu essuubi lyabwe ekitiibwa kyabwe HT wachawe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bwatyo nakkiriza atekewe enkolagana y'enjawulo okulabanga okulembeze bugenda maaso era nga ayagala kutuula ne His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine wabula tetumanyi nti oba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine akyayinza abantu abamu beza wadde ki n'okukwatagana naye kubanga ebintu Museveni byonna byakoze ebifujjo Museveni yakoze ku bannayuganda takyalina kyaa olunaku lwakutaano lwakutaano mu wiiki eno kansala wewaffe mukoto gwe bayita Ali yakubye essimu n'aŋŋamba nti president yantumye gy'oli ne mugamba president ki n'aŋŋamba president Museveni ng'ayagala kukuyamba otwale n'abaana naawe mutwale owa president akuwa obuyambi ne mugamba abaana baafuna obuyambi n'ambuuza ani abaweerera ne mugamba nti nze simumanyi n'ambuuza yava mu kibiina ki ne mugamba nti yava waani wa president Kyagulanyi yayamba abaana abo n'aŋŋamba kaakati tubafunye tutya kubanga president ayagala kuwa buyambi ne mugamba tisimanyi kubanga abaana basoma n'aŋŋamba buzibu ki bw'osanga ne mugamba obuzibu sirina nnyo bwensanga kubanga batuyamba n'aŋŋamba nti abaana bakawumba bonna basoma ne mugamba ennyongo omwana omuyekka atasoma naye abalala bonna basoma n'aŋŋamba kaakati noonyereza oyo atasoma ombuulire onkubira essimu nze nzije wano tugende tumupiikinge naawe kennyini mutwale wa pulezidenti asobole okuwa obuyambi asobole okuweerera abaana abo basobole okumalako abateeke mu busuwala ensi abayambire ddala paka lwe banaamala kaakati kale kibadde kikulu mukyalo naba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abooluganda, omukyalo oyo mukadde gwe mulaba ayogera, ye maama w'omugenzi Yasin Kawuma, gwe mujjukira obulungi eyattibwa abasajja ba Museveni mu Arua. Abaali balowooza nti basse Bobi Wine, oluvannyuma lw'okulaba Bobi Wine ng'atudde mu mmotoka eyo, nini batafuna mukisa gumulaba ng'avuddewo, bo ne bajja ne bakubawo kubi nga bamanyi nti Bobi Wine gwe bakubye, kumbe muganda waffe Yasin Kawuma yakafiiriddemu. Wakitegeera. Mwana obusema mutuga mati manda shabah bika umifahuwa mino omuntu yena bwe yefaananyiza ekibiina afuuka wa mucyo oba kitegeera bwe wefaananyiriza abatemu nawe ofuuka mutemu bwe wefaananyiriza ababbi nawe ofuuka mubbi bwe wefaananyiriza aboogezi b'amazima nawe ofuuka mwogezi w'amazima bwe wefaananyiriza abantu balamu nawe ofuuka muntu mulamu kati gwe ng'omuntu gw'olina okulonda okikyoyagala obeere oba kitegeera nemanya nti kyonna kyewefaananyiriza kyolina okubeera kyannaku okuba nti yagera ebigambo eby'omukyalo we bambi mukyala musiraamu nga ne gwabyogerako mbu ye Ali munaye musiraamu okakasiza amaanyi ga sitaani nti omuntu asala okukolera sitaani naye afuuka sitaani yennyini katirega Ali gwamanyi obulungi enfa ya Yasin Kawuma nti yatemulwa butemulwa
oliku mama wa Yasini kawa munna kuyejali mwe yomwana we eyattiwa ate omugambo omutwale eri aba abatta omwana we mubagende balabirira abaana kyogamba nti mama wa Yasini kawa kyasinga okwetaga mulamu we kulabirira abazzukulu be oba kumwa yali yetaga mwana okubeeranga mulamu kisajja gwe saba Allah mukisiwo kino atwasiibye awamu n'okutya Allah wafe n'okumugondera sajja gwe Allah akusasule ekikugwanira mu ebyo byokola lwaki osaze obusiraamu obwenkaniddeawo weebale nnyo maama okubeera omukyala omunywevu n'otaswaza diini yaffe ya busiraamu ng'omusibe oyo omugwa gwa kye yakoze n'oba mukyala wa mazima atalina kyeweetaaga mu nsi muno okujjako okwogera amazima bangi abakozeseddwa mu mbeera efaanana bwetu ne babaleeta ne bakozesa statement ez'ekisiru ne bamala ne babadampinga nga bo kyadde banoonya just kola statement nga ya kisiru okusobola okufuna amawulire ge basaasanya ku ttivi agw'obulimba ku ex-senator Robert Kyagulanyi Ssentamu kwekyo ekisajja kyasooka ne kivaayo n'ekiwulira nga kyeyasamya ku ttivi nze ekiikira omuluka maama wa Yasini Kawuma mw'abeera Bobi Wine oyina omwana wa Yasini Kawuma yenna gw'owerera abaana abali abatudde tebasoma naye ng'alinga agamba nti Yasini Kawuma yafudde eggulo emyaka gigenda mu etaano kuba Yasini Kawuma lwe yafa abaana be basoma ebigambo bivudde mu maama wa Yasini Kawuma nti abaana basoma okugyako omu yekka yalinga atasoma naye nga yono yavaayo n'ategeeza ensi nga bamanyi nnyo famiri ya Yasini Kawuma era nti yakiikira omuluka mwe babeera abaana ba Yasini Kawuma tebasoma katirika aliofachi muganda wangi amazima tegawa obulima tebuwangula ngako mazima byokola babikola deliyo nabavayo kune eliyo nabavayo ne bamusiba ne bagwo ne bagwanyiza ku bobo ngawo yatalapu ngawo yatta abantu ku One Love Beach twafunika kwa wali mchibira baduka abauza simanya basajja bakaka banonya titumaje balage si abira bila da bali yo mulimbo wabafu wabalamu teli amanyi ebyo bikolebwa olaba ibyo ni mukola waliwo ababikola edda nga wulinga olaba ng'obimanyi bulungi olowooza nti oli wanjawulo ku balala be bazze bakola oba olowooza nti Bobi Wine oli yali mulala noono gw'okolerako ebyo mulala muganda wange olutalo lw'olimu si lwa Bobi Wine olutalo lw'olimu lwaba na Uganda olwana na Uganda namba nze ndi eno tomanyi nange sikumanyi so tondabako sikulabangako nenze ndi mukwanukula Bobi Wine kyatayinza kukola naye byokola olwanyisa Bobi Wine naye ate abakwanukula yeffe abatali Bobi Wine b'otamanyi nakumanya n'olwekyo baamu amagezi omanye nti kyolwanyi muganda wange kyolwanyisa kinene oli nkulumazima gw'olwanagana nago obulimba bwo tebugenda kuwangula mazima bw'okolera sitaani nawe ofuuka sitaani sajja gwe oli sheitaani yennyini ewedde emirimu Allah nsaba kusasula ekikugaanira kisajja gwe n'odda ku mukazi omukadde mu maziga gaalimu n'ennaku eyokufiirwa mutabani we ate omutwala emutwala eri aba batta mutabani we mubamuyita Allah akbar kisajja gwe oli kibi. Tebuhabura Museveni hojja kakasa nti nno bannayuganda bakowa, bannayuganda bakkuta, bannayuganda beetamu era bannayuganda tebakyalina kigambo kyonji gy'oli okuggyako okujja mu ntebe yaabwe. Ate nga tukkirize ffenna bannayuganda weewaawa bamukyebuzaabuza abamukyalo mukyayagala okulowoozesa ensi nti mukyalinayo essuubi mu Museveni ne mumwesibako ne mumwetuggako ne mulowooza nti akyalina gy'abatambuza bannange bannayuganda tuve mu by'okwebuzaabuza wabula tulivinge mu reality n'okukkiriza tukkirize nti bannayuganda ffenna tuli bakoowu tutunuulidde ensonga emu yakuggyako mwami Museveni tewali nsonga ndala yonna gyetunuulidde era tulina okusuubira nti tujja bitereeza byonna byonna tujja tambulira ddala wamu tutereeza eggwanga.